Okay, tukyagenda maaso n'okutabulinga n'abantu b'enjawulo. Lockdown abagamba talina bizinensi gyetakoseza. Bizinensi zonna z'omanyi mu industry ono zifudde. Ezigenda zikomawo bukomi mpolampola, agantu bagenda bamanyira lockdown mpolampola, naye waliwo kyaliwo ezo ezikyagaanye nga tolina ky'ogenda kubannyonnyola mu mazima matuufu okuggyako okwongera okulinda embeera. Abamu ku basinga okukosebwa kati 6 months down the road tewali kitambula be bannaffe ab'amabaala. Amabaala gagali mu comparating of post comparating mu bumenyi bw'amateeka. Ebintu bingi ebyalikolebwa mu mabaala tebikyaliwo. Ky'omukimanyi, why? Because ebintu byatakka. Era etteeka Museveni yayisa liraga nti amabaala tegenda kukola. Kati gakola gonna ge gali gakola naye bagafuula restaurant. Nabagamba dde omuntu agenda mu bbaala oba restaurant na ordering essowaani z'emmere bbiri n'agulirawo kuleeti ya bbiya. N'abeera okwo nga kuleeti eri wansi w'emmeeza bwebiri byo kati. Bamabaala abanyonyi babaala bano babadde basuubira nti President Mukogera ku Sunday baali balooza nti agenda kubagula. Naye munnange ebyembi yagamba nti basigale nga baggale. President yateekako ensonga n'agamba nti abamabaala bano tebagaanye basobola okuteekawo SOP zaabwe, basobola okuyonja abantu, basobola okuteekawo social distancing. Naye yagamba obuzibu bwe buli abatamiivu tebasobola kwekontrolinga. Ayingira mu bbaala ng'ali soba n'anywa esooka ey'okubiri ne kugenda asembera mpola. Bagenda okumaliza ekipanga mukaaga ekiro nga tebakyagala kumanya nga bali close to each other. So yagamba nti influence y'omwenge egenda ebeera ku bantu nga batamidde, tesobola kuganya batamiivu kujjawo kituta social distancing. So yagamba nti kyali risk nnyo. Wano omuntu andika wasookera nga bali soba saawa emu bbiri zigenda okuwera nnya ng'ettamiro likutte wansi ne waggulu nga tebabirabidde nti COVID gyali. Omuntu omugamba COVID gyali n'agamba nze namuleeta gw'omanyi obakitegeera. So risk teri ku bananyini mabaala wabula President alaba nga risk eri kubagunywa nti wamala ogunywa essanyu n'okukyamuka okubeerawawo beerabirira nti COVID yatta ne wamulaba ng'ekya bulijjo. Kakati abamabaala basazeewo beekolere bali mukola enteekateeka zonna n'okukola petitions n'okusaba biki buli kimba kikuliyetinze to make sure nti bapolota government erabike nti bakkiriza okubagula. Era batyo mu kulukungaana lwe baakoze nakule ku bagite press conference basobodde okubanga banjula masiki gye baintroduusinze nga masiki eyo site zino ezimunga ezaffe bw'ojambala nga gyetera okwambala ere yange yasobalwe bw'ojambala bwoti wano baagitaddemu akatuli ng'osumulawo kazipu n'obikulako n'owuuta enguuliyo wakitegeera ye masiki gye baakoze nga bagamba nti bagiise masiki enywa bbiya enywa soda oba amazzi owakitegeera engaa wa neebuuza ekibuuzo ekirala ky'ogamba eba batamidde omutami bayinza okumala okugunywa ne gumulinnya masiki n'agirekako mimwa kizibu olaba zirema abalamu okwambala olwo omutamiivu owakitegeera. So bwe bakyageza okuba nga basaba tulabe bagye binagula naye ng'embeera tenawo kuba nnungi. COVID waliwo bitana noga bulungi naye nsinga Bungereza waliwo mukwano gwayita Claire Lopez nga akaba kimu lockdown yakomawo. Ensinga Spain tosobola lockdown bagiza amaa genja lockdown egenda eddawo obakitegeera ba COVID naffe tulimu ti abantu bakola naye nsi ezimu lockdown bagenda gizaawo COVID yangira okunyiga abantu embeerizi nga bw'okiwulira. COVID okubali ajja obulamu bw'ensi bwakyuka, ebintu bingi byakyuka, abantu obulamu bwakyuka nnyo batuli omu bali awo naye nga bageza okubanga beesitulasitula mpolampola ate balabike nti badda engulu. Nze wasemanyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera.